omulimu mugukoze ate nze njagala mumanye nze mamange yanzaala nkaaba teri mwana gwe bazaala n'atakaaba n'abamulamu teri agenda kusiba bulago bwange kwogera wano ate teri agenda kuntekamu bwongo obukyamu ekyo tekisoboka naye kansooke eno palamenti ngibaddemu ensonga eno eri bipartisan bwe twali wano mu palamenti mubaddewo ebintu byetuleese byalikolo ya palamenti bimanyi sirabangako babaka ba palamenti bali mu opposition batya kusayininga nsose kiraba kati era bwe tebayinza kuddamu kuwangula bajja bakuba akalulu bakawulye bwe kasiiwa ababaka ba Democratic Party mwenava kati nga kyotera teretanga kuwadde omubaka n'omu okusayininga ensonga gye tuliko si ya bwaseruganda bwa ggwanga naggwa bw'oba ogamba nti buli ggwanga eribbye tulireke then tetugenda kufuna bba mu ggwanga bwe tugamba buli ddiini ebbye tugireke tugenda kufuna ddiini ekola ki bubbi yenna mu ggwanga naye ng'oli mubaka wa palamenti ne bakuwandiikako nti tomanyi kusoma mwe temumanyi kusoma abasajja balina gye babadde eno bagamba ffe tetumanyi kusoma n'akamu nojja ku makya nga osibye akaviiri kalungi nnyo kalipstick kamyansa gwe omwami osibye ettaayi yonna nkambwe nga tuteriko kafuufu drive akudropinga wali ne bakugulira n'oyingira kantiini n'olya ku kyayi bateekawo wano commission mwe wa kyayi biki noddayo n'ogamba bakuyisa atamanyi kusoma nawe nokkiriza abantu abatulonda muyina omulimu munene okukwata ababaka bamwe mubagobe gye bali eyo mubazzeeyo misinde mubagambe ensonga ekutisa okusayininga kiki kankiddemu ffe bwano mutulaba bwe tubasaba timujje gwe komishona gundi mwami gundi naawe tubeere ffenna mu puroguramu twogere ensonga eno mwe mba muli musa ekikubo sigenda kujjamu bw'aba Sewungu ajjamu sigenda kugendamu obaho nawe Nyongole yajja naye mwatandika mugamba nti sente situzifunanga era nange nzirinze kati olwaliro ogamba tife twazikola ki twaziyisa kati ekituufu kyekiriwa omukyala bwe yabadde omukyala gundi akampulira ye yagambye nti nze naziwa abantu bange zava mu finance Matiya Kasaija minisita twali naye ku mmeeza eno wano ng'ayingira ku lwokubiri wano ne mugamba sayininga nagamba mujje mu office tugenda kugendayo ne mugamba n'agamba si kituufu ebintu by'okukiirira ebintu bino kati ekkubo lye balina lyakutuvuma bavuma Sekikubo bavuma Sewungu kankiddemu wano nze ndi musajja mukatoliki ate omukatoliki abeera n'ebintu bisatu abeera ne Sapule Kamulali ne Opena buli wabeera ebyo bisatu mbeera nabyo nina Opena nina Sapule ne Kamulali kati gwe olowooza nti abalonzi babeera mu kereziya okoba mu kkanisa weerimba buli we bali tubanoonyaawo tugendagenda Embalala tugendagenda e Bushenyi naye ddala omuntu ngaawo nawe mwina empaka aba atya nga tannasayininga yakakyeyalinga select committees wano za mirundi 3 nga NSSF kweri tekibangawo mu palamenti nti chairman omu expert nti yekako balina okubeera chairman wa select committee mbwena ate Abanyankole bali omu Mbarara boona bahunama ne baleba omusigazi honorable member eya Lugiro mu youth n'alaba omu muhanda ali kugenda amagara geeye omubaka wa parliament owa opposition owa UPC nga ne president wa UPC atula mu parliament ne bakugamba tomanyi kusoma nga kitawe yali president nga tosayininga nga ddala oba okola kiwano abawakazi MPs ekyaleeta ababaka bawakazi wano kulwanirira bakozi kambawo ekyokulabirako wetwogerera kati abasomesa b'Oluswayiri mu Uganda baganya obbawo emirimu abasomesa ba arts baganya obbawo emirimu abalina obbogerera baki bawakazi 1.7 billion esobola okusavinga abasomesa mu gavumenti abasomesa 200 aba primary abasomesa 200 mu financial year ezo sente zakubwa ne ziriibwa naye ebyo byokututiisatiisa wano kati
kansembe na kino nabagamba buli wiiki wano tugenda kufuna ekipya ekiri mu palamenti. Mwami Museveni jo ebbaluwa ya speaker yagyesomedde nga naye omulaba agisoma tetambula ng'agisoma tetambula ate tujagala mpiyonoosi twagifunye naye ku likodi ekola ki kweri naye ng'agamba babaka muli babbi ekyazizza motion eno si nsonga ndala bubbi bwa ssente budget baali munyonyo banywa soda balya nkoko basulayo bawugako ekawungeezi bayisa budget yino yakomyewo kakati ekipya ekizuuse kubba tv wetukolera jimu tv n'endongo gyetusala nga tukuba aerobics ago nago mapya gokyakwatako wano mwami ogalesi bakomishona ba palamenti njagala mbabuulire mwe ababaka ba palamenti abasirise mwe musinzo abatidde okusayininga mwe musinzo okuleeta obubbi wano banaffe bataano bali mu kkomera lwaki 5 of them bali ate bajja kusiba abalala bali mu kkomera njagala mmalize nga mbategeeza mubikule lwaki Tandakwire bwe yali ava wano waliwo olutalo lunene nnyo ku kiraka wa palamenti era Tandakwire ali makindye muvuge mumunoonye ababuulire awo mukyala Kibigekemu n'abalina okubeera wano kana ebigenda mu maaso komishoni yeyina omukono gunene okuuma palamenti butaba bubbi be basinga obubbi bali babyewo nemmeeza yaffe wano komishona ng'obyewo emmeeza omaze okubba $4,000,000 ate obbe nemmeeza yaffe ng'ogamba nsewo ngo tojja kwogera kubanga oyogera ku mukatoliki munno kabuleŋŋane obalaba bayitawo obuyisi bwe batambula butambuzi bati obagamba bannange mujje nga baga mukiikirira abakozi mukiikirira mujje musayininge essente z'abakozi tekyandibadde nti ffe tulina okuvuga emmotoka zaffe ne tutambula tugende e Bushenyi ng'ate otumye emmotoka waliwo omubaka wano yakola omukolo mu constituency yatwala costers 10 zonna ne zibeera eyo ne baasi nga ziri eyo mubende eyo ate ozimanyi zaali mubende ne zijjula enfuufu ne bajja ne bazooza ku ssente za palamenti olwo n'olwekyo babaka bannaffe aba opposition nga tufunye abatuse kubanga omukono guno munene busoose kuva mu NRM naye mwe abopposition oba otya nga oli mubaka wava mu opposition nga tomanyi nti olina okusayininga ati oyo mukwano gwange oyo mukwano gwange bajja babbako ne bakazi bammwe nga mukyepanga olwe mikwano olwe munakiwulira tunoonya mukono 7 ez'ababaka naye n'emmotoka gye tusabye tebagituwadde. Njagala kukakasa bannayuganda nti tujja kwefiiriza tukozese ssente zaffe okutuuka wonna wonna we twagala okutuuka. Tujja kuvuga emmotoka zaffe okutuuka mu districts ezitali zimu. Naye ate ekikulu ennyo njagala kutegeeza bannayuganda nti ssemateeka owa Uganda constitution yaffe esaba ewa omulimu guno gw'okulwanisa enguzi. Buli munnayuganda yenna alina okulwanisa enguzi. Kawairo 17 eya ssemateeka mugende musome. So mulimu gwa buli munnayuganda yenna nga mu bannayuganda mulimu ababaka okulwanisa enguzi. Mulimu gwa munnayuganda yenna okwogera kyayagala okwogera kasita kyayogera kiri mu mateeka. So kibi nnyo okulaba nti buli avaayo okwogera ku nguzi kati kasita avaayo nayogera ku nguzi mu palamenti nti bamukwata. Njagala kusaba poliisi nti mulimu gwammwe gwa kukuma ddembe oba okulaba nti waliwo order mu Uganda muno. Bw'oba muntu ayagala kwekalakasa bw'aba yekalakasa mu mirembe nga talina mundu tali violent talwana naye nga yekalakasa mu mirembe lwaki mumukwata? Tuddeyo tutunulire ssemateeka era njagala kusaba ne IGP omupya
ne bakulembeza abalala abapoliisi abakozesa amaanyi ate amaanyi ge bagajja tetumanyi. Lwaki mugaana bannayuganda okwekalakasa mu mirembe? Omuntu omu n'asituka n'atambula n'ekipande, muntu omu era ne mukwata. Kati tunakola tutya nga ssemateeka tugivumirire? Nsaba bannayuganda tebabatiisatiisa, mwogere ku nguzi. Ffe ng'ababaka bammwe tujja kwogera ku nguzi. Kaliisoliiso wa gavumenti mulimu gwo kulwanisa nguzi. Ye mulinze ki okujja mu palamenti? Tubalinze. Pulezidenti yawandiise n'agamba nti enguzi eri mu palamenti. Kaliisoliiso wa gavumenti atudde. Mulwanisa babbi abalala batonotono. Ababaka ba palamenti tuli namba 17 mu order of precedence. Tuli bantu bakulu nnyo. So tetusobola kubeera na nguzi nga boogera nti waliwo enguzi mu palamenti ate ne musirika gye musirisa, naye mugoba bakaawo mugoberera ba town clerk ne muleka wano palamenti. Just opposite. Temwetaaga na mafuta, mutambule butambuzi kuva mu office mujje wano munoonyereze, kubanga kyetwagala kwe kulaba nti mutangala oba muteeke everything kibeere mu open. Oba waliwo enguzi report efulume nti waliwo enguzi, oba tewaliwo nguzi report efulume nti tewali nguzi. Otherwise kati buli munnayuganda yenna amanyi nti babaka ba palamenti bonna babbi, ate ffenna si babbi, ffenna tetuli babbi. Twagala kulaba nti ffe motion eno yaku babaka okwogera ku bino ebyogerwa mu social media nti waliwo enguzi mu palamenti. Bw'oba tetusobola kyogerako mu palamenti kati tukola kiwa? Musituke bannayuganda, era bajja kunkwata kubanga mbagambye musituke, naye kiri mu ssemateeka mwogere. Thank you.